Isa simu kadi oba line ze simu kinayambako okumalawo obumenyi bw'amateeka n'obufere mu ggwanga gwe gw'omulamwa gwe tutaddeyo ku mikutu gyaffe gye mugatta bantu gwe atannaba kuteekayo ndowoozayo teekayo tubeere ng'ate tusoma endowoozayo. Tugenda tandikira ku mukutu gwaffe gwa Facebook era nga tutandise ne Nasiwa Hadija agamba bwe baziwandisa mu kusooka zaatuyamba ki nze ndaba bakola bikolemu nga atikkula ava emugga. Oyo naye bwatyo bwateeseza. Tugenze ku mukutu gwaffe gwa X nga tuline Sawon Kennedy agamba it will help somehow cause very many people have SIM cards which are not in their names and they use them vagrantly. Onagamba nti kijja kuyambako kubanga abantu bangi balina line z'amasimu ezitali mu mannya gaabwe ate ne bazikozesa nga we baagala. Tuline Cheyune Robert Ewakiso Kasengeje agamba ze Cheyune Robert Ewakiso Kasengeje tekirina kye kijja kukyusa kubanga era obubbi n'obutemu be baana baliwo naye ate nga naye ng'ate layini twaziwandiisa. Kale Cheyune Robert naye bwatyo bwateeseza. Tukyali ku X ne Fatia agamba kijja kuyambako kubanga bangi simu kadi ze balina ate ziri mu mannya gaabwe ate bazikozesa mu bumenyi bw'amateeka. Naye era ne kampuni za simu kadi zifube nnyo okuteeka essira ku bakozi baabwe kubanga be bantu be bamu abakozesa line okufera abantu. Kale we bali Fatia okuteesa. Tukyali ku X ne Kanakulya Zaid agamba ekyo tekijja kukola kubanga abakozi bezo kampuni bafuna emisala mitono nnyo ekibaleetera okuwandisa layini ezimenya amateeka bafuneyo akasente. Kale ndowooza abakola ku kampuni ezo bawulidde endowoozayo. Tuline Walusimbi Tone agamba nze ndowooza tebigenda kukola kubanga ne last time bwe batugamba naye obufere bweyongera bweyongezi. We need change. Kale Walusimbi bwatyo naye bwateeseza. Tuline Sebunya Sharif aise ku Facebook agamba nga bwe byakola ddi mu Uganda tewali line etali mpandiise naye obufere bwali buweddewo ddi nze ndowooza bamala budde. Kale Sebunya bwatyo naye bwateeseza naye ng'ate abatannateekayo ndowooza zammwe muyiteeyo ku mikutu gyaffe gye mugatta bantu muteekeyo endowooza musobole okubanga ate muteesa ku mulamwa gwaffe gwe tutaddeyo olunaku olwaleero. Gw'atannateekayo yitayo bulambalamba oteekeyo oteese ku mulamwa gwaffe ogw'olunaku olwaleero. Okyali ku BBS Terefayina nkujjukiza nti byonna ebisomeddwa by'abagoberezi baffe n'abatulaba so si bya kitongole newankubadde abakozi b'ekitongole ekiterefayina.